Papa, come back, sell it. Papa, come back. Mother, kadama abatoloka mu kiyumba bakubye munnabo irwa kubabako musajja team Oman, team Dubai, team Saudi Arabia, team Qatar, team USA, team Canada munamwe bale nyoko ekumbya Projan Media TV bananga abemakerere mwe bale nyoko ekumbya Projan Media TV mukolo muri mugwamanyi nyo gwatana subscribinga bade kusabo subscribinge esawa zino katikati waluo omuze ogubaluseyo mu bakadama kadama bano abatoloka mbiyumba jibaba twala ne bagenda matandika okubanga abaina business endala zekola jebakola muno mu Uganda yo business oyinzo jiita batenajo jiita banekolira jange akatino bakadama abantu benjogerako bibaganda baffe abagenda okuba ekyeyo mu gwanga lya Saudi e Saudi Arabia eranga abantu jebabadde basolo okubanga abasinzira okubanga bayiya kasente ngawe bavano mu Uganda andoza ebatu keyo embeera neetabuka mbiyumba mwebali angabo manyi abantu beyo sibangu ebizibu babaganda baffe basolo okubanga abayitamu akwe kuyiyayo plan emu oba business endala abano olwatoloka mu kiyumba bayina we batera okunganira awe bakunganira we babeera andoza we basinzira awo ne bewa amagezi mkwe wa amagezi amagezi ge bafunanga ka video bola bawo aongeyo la group eyo banjiko baweriddalanga 10 mu kayumba kamu magezi gebe wandoza kutandika kubanga capital bali bamuyina eyo capital mumanyi mwena banekole ya jange capital wabe mumanyi abagamba tuina capital wabwerere tuli mu nsingwira ate banabagwira bayinzo kuba bako abanansi bannabwe ngabayinzo kuba tebakyakola ki tebakyakategeera bulungi kali akazanyo so ni bayiyawo business eyo kubanga bayina ebyabe byamaguzi bebatunda gwe byamaguzi osolo kubanga nawo kiwandikawo mu comment box kyenjogira ko kimanyi atakitegedde osolo okubanga obuuzako neibawo oba ompeerezeeko meseji ku WhatsApp nsolo okubanga nkikunyonnyola ekyamaguzi ekyo osolo okubanga ompeerezaako meseji ku WhatsApp nsolo okubanga nkunyonnyola ekyamaguzi ekyo batunda naye kyonna kye batunda baali mbwa malaya kyenyinza okubanga njogera baafukirawo bamalaya awo capital mumanyi gwe batandikirako business ebadde etambula bulungi okusinziira ku betwogeddemuko nabo nga business etambula bulungi business weyanonekedde munnaabwe omu gwe bawaayiriza nti mulungi ennyo nga bulaba mu kavidiyo gwe bakutte amataayi gwe bakuba oyo oyo mugulaba mu kavidiyo oyo mulungi nnyo abatuteko bakasitoma bonna nga kasitoma gwe boogerako munnayuganda munnaffe gwe bayita Waswa bw'oba owulira sawundi ngenda kuba nkulekerako kavidiyo owulye sawundi oyo owulye n'ebigambo be baali boogera nga bakuba munnaabwe kasitoma bali mu matuteko ng'omu agezaako okuba ng'amutegeeza nti oyo Waswa wange oyo Waswa bba wange bako basajja baffe bibigambo byasolo okubanga bagamba munnaabwe ebisapatu ne bivuga empine zivuga nga bozira bawo people okuba mukazi empi ku face so ino business ebadde etambula bulungi paka ebagudde munnaabwe munnaabwe ndozo mupya yade mupya eyakava mu kiyumba ere Saudi eyakadduka yakadduka mbaka mabe yana yegata mu bannaabwe bakole business nga business wetambula nga ba business partners oba ba competitor ndozo abadde abatwala konyo ba customer olwo bulungi bwo obolwe nabikayo obolwo kubanga ndoza customer care oba presentation obolwo obuwomi ngabo bimanyi nti like aba customer bawomerwa nnyo ebigwi byamaguzi byono osinga byamaguzi byabano so bano babulijjidde mu olutalo ne bamufumbulira wuyo bamukubye olutalo nga bulungi ndo kubanga ndikulekirako uli n'ebigambo byali boogera nga olutalo tugenda maaso so baganda bakadama tubasabire basobole okubanga batabagana bulungi nnyo basobole okubanga bakwatagana kuba ensi gye bali mu ngwira ate bonna bagwira we baddawo ne balwanagana balina kwatagana bukwasaganyi business bazitambuze bulungi kuba enensi kweyiya kino bwe kigaana geigezaako ekirala so bano basobola okubanga abeeyiwamu amagezi ago basobola okubanga batandikirawo obwamalaaya bafune kasente era mu kavidiyo oba olengeramu omuntu womanya omulimu gwakola e Saudi gwegwo w'omulawamu omuntu gw'omanyi ng'abadde akuweereza ku sente bambi tonyega.
sigala nga wabulo mwongeze manyi osolo kubanga asolo kubanga akuwelela dala sente ziwira ko dala team Oman team Dubai team Saudi mbatumide konyo mwebale nyimwe naje mukola musolo kubanga tu followinga mwe follow mu followinga ku Instagram kwendi nyo bulungi nyo dala Profit Magoba osolo kubanga followinga ku Facebook Profit Magoba Twitter Profit Magoba osolo kubanga wonaona unfollowinga bulungi nyo osolo kubanga tukwatagana gwaina business eyo kulanga ngojeke eyo jensolo kubanga njogera ka waguru ngojeke yaba malaya ngagwaina business endala yonayo na osolo kubanga nawo tukira ku namba yisimu eliyao wansi solo kubanga ofuna obuyambi bonabo yagala langa nafe ku Progen Media TV ku muende jisingaye obutone nyo dala nyo subscribinga gwanana likinga ka video kanka kulekere na osolo kubanga okelolerako yogena ne wasu za songa lwachi wasa kulage lekera kumanyira chindo mariyo kana kwa mati so ina kuguza yo fesa jona ta chindi mudachika gwe kubulia neji kana kuma chane nguyi wana kulapa na kugwana wala kulole so bacho wenzo kwa gwe tuzo lusolo atete runa ba kan kaptas kada la kubanye chenga enza chiko bani pa kambe kangi sale sale pa kambe marada chipa kambe kana kambe Malomo sala sala la bika yagalanyo. Ngwe. Enya gosola. Ba waye yo tukasira tukalaje ko bulaze. Tisha. Mama ni tenyo. Nzo kuko kwana la fete tisha. Abisha. Abi washitage. Mama ni de chimala. Mama ni de chimala. Ogamba nga wasa. Wasa wachi. Mama ni de chimala. Olumi taka tuogele tena ndio ngi wanto gasina bijogana nayo ndio wana na baba ya aminelio ndio wana bana bishu mmanyi tinyo kakogele mmuli mmanyi na kwa kwa galamsa bwana kwa bwana mmanyi na kwa mmuluji mkwata kwa mmuluji singo mwaka na ngata mzee somba basi malaba waswa uchitafuta respect ni alaka mmuluji ni baje ni wangu bichi na sisi hebi acheti ni wangu sawa na kola chona cheti wewe si mmoja I'm the reason why we're seeing waso now Washtagela, I'm the reason. I want my respect. I do. Attend church call. Habib. And on time, Nikwa. It's a beginning. Where many are around? Nedja akamanyiro kamla jali watu kateke mmane abeda kuvuma yaka atupa no jimute abeda ni wamina nebe wana ushitege habiba na nebe wana era mche nza wasaja gala wasa magamba abeda manyira wasaja baba wasa chumla chumla mali nze nga baka solo kanda kako chumla mupata nga baka solo kanda kako chumla mupata nga baka solo kanda kako chumla mupata nga baka solo kanda kako chumla mupata